Abatembeeyi abatambuza ebintu ku makubo naddala ebikozesebwa mu maka battottodde obuzibu bayitamu naddala nga bakola omulimu gwabwe omuli okuyisibwamu amaaso abantu abalaba nga batambuza ebintu bino n'obutasulwa bakama baabwe ng'amaze okutunda ebintu ku makubo. Kilayanti nga teyeetegese nti ŋŋenda muguza ekintu bamu banvumanga abalala baakolanga ki abandi batugamba genda mulinga abatalina babazaala naye neebaza Mukama nti nafuna nyingi yali mbeera okugamba nti okomawo. Tewaliwo sapa kufuna ngeri ya kweyiya because ngagolo yokola ki ogimanyi. Bino byogeredde mu lukungaana lwebaddemu olubagatta ku bulonda apartments e Kawempe. Bano bagamba nti abasinga ku bobasoma naye olwebulala ebini mu basalo batandika okutambuza ebintu bino bafunemu ssente. 2008 nennoonya emirimu okumala ebbanga lya myaka ebiri tekyambeerera kyangu gye nasooka ng'okolera ne bakusasula bubi ne gy'osinganye nga n'ensula mbi. Paka we nalinga ntambula ti mutandikwa nga wafudde ku ssomero olina empapula zo wasoma ne bagamba situla ebiveera biki ebyo ku mabaafu otambule kukumenya muli obulira nga tolina hope. Nga bayita mu kibiina kyabwe ekibagatta ekya Uganda Professional Merchandise Association baweze okukola ekikwekweti eri abo bavumaganya omulimu gwabwe nga bagwerimbiseemu. Obukwekweto obutassa mukono buli kanyomero ka Uganda tusobole okuba nga tutuukawo. John Bosco Simungono yava mu disitulikiti y'e Bulambuli agambye nti omulimu gwabwe bagukola nga bayita mu buzibu bungi ng'okukubwa enkuba obutasulwa nga bamaze okukola n'ebirala. Naye watuuka awantu nga bosi wange gwe nakozesa yalina embeera etali nnungi n'abantu abalala nensanga nga ne bizinesi gyenze kukola tegenze muki tegenze mu. Agasekondi gye batambulira okutunda ebintu bino oluusi basanga abantu bano nga banyiivu ate ne batandika okubavuma. Mu byalo okuba batuwadde appointment kiraya tugenda mutuukako omusanga ng'omukyala yayombye na bbaawe omusanga ng'abaana tebali bulungi. Alabudde okukwata abantu bonna abeerimbika mulimu guno okuwoonoona era n'asaba abantu bonna abalina obuzibu ku Abatembeeyi gamba ng'okubaguza ebintu ebiri bituufu bajje batuukirire bajja kubayamba. Joseph Muyingo yakusekedde.